Uno, dos, tres, ¡a la Madrid! Sports TV inze Ahmed Wahab webalo kubera ngo kulaba ilanyo sinziro kubango kulaba program eno bagita the sport pod mande wa kusa ateno lwokutaano tuba tuso kubanga tutanye esogeze ebyemizanyo ezitalizimu nga bwe zigenda maaso n'okubeera nga zitambula olwaleero exclusively tugenda kuba tunuulira transfers major transfers ezigenda maaso n'okubeera nga zihappeninga ku bulaaya nga bwe kigenda maaso n'okubeera nga kitambula sirinzeka ndi n'omukulu ono agenda kukubuuzaako ate tubenga tweyongerayo sebo okubuuza ku balabira sport code ate tubenga tuvaawo ya abalaya balungi mukwakyamanyonyi ddala okubanga mubeerako Geoffrey Mugabi Jr agemanya okulakutanya ku nsonga nga bwemanyi nti bakazo ku bulaaya wali yulo yawedde Copa America yawedde kati sawa ttiimu zeetereeze omwezi okujja zigenda mu sizoni empya so weluli nnyo kwa transfers zonna esinga okubanga zikwatoma byonna clubs gango musinga okubanga mwagira wali ku bulaaya okay transfers zikuta kati clubs zigezaako okubeera nga zenyweza naye transfers b mu byafaayo ezikyasinze okubeera nga zibeerako abantu abangi nga baniveiringa omusambi zonna zonna zibadde kulabu ya Real Madrid zonna zibadde ku basambi omu nga aadima yalinga nnyo omulala bwe babadde bantula Kylian Mbappe olunaku olwajjo Madrid yataddayo ebikopo byayo bya Champions League byonna byezeewangudde n'ebikopo ebirala ndowooza nga message okumulaga ntukuleese wano okubeera nti ogezaako okuwangula ebikopo byebimu byosanze olwedde tuwangudde Mbappe ajja ku Madrid abantu bamutunuulira mu kifaananyi kya CR7 kubanga ye muzannyi gwakuze idolizinga era Mbappe agezaako okubeera nga amodolinga kariya ye mu foot steps za CR7 ono kyakola n'ono kyagezaako okubeera nga akola mpolampola era buli muntu yenna alina amutunuulira mu kifaananyi ekyo ndowooza ne pressure eyinza okubeera nga egenda kubeera yemu performance anaasobola okubeera nga aemulatinga CR7 oba engatto ze yagenza okubeera nga afiire nga ziyinza okuprovinga okubeera too big for him presentation yabadde nungi nnyo almost esawa nnya n'okusukamu nga abantu8 gisukamu balaba ndowooza mukocha de kyanjalo kino kyatuwadde ekifaananyi nti Real Madrid eclabu esinga mu nsi kosituze tukyogerako omulina alowooza nti bayinza okuba nti wagira Madrid niwe kiba nti eyali asinga abaddewo Ronaldo ng'agenda ku Madrid presentation ye naaliwo essaawe gwakoza presentation ye ngaera nakati yakoze n'amazzi ezimu kikulaga obunene bwa club bamulaze ebikopo ku Champions League oyinza okubanga olowooza nti erimu ku birubirwa bye club nga Real Madrid naye akansesezza simanyi akaade katuufu waliwo koonalabye anadde ensoma ne bamubuuza kikyo yagala okukola n'agamba njagala nsooke nkuba ttiimu ya Barcelona hat-trick kubanga ne Ronaldo yakidwimingako ebikola n'amubuuza nti Ronaldo yakifuna nti nedda naye yakiro takati nze nkituukirize so kikulaga nti omulenzi oyo okusinza ku ntabizo zetufuna aky amazima ayagala nnyo okulusha Ronaldo buli kimu kyayogera kulusha Ronaldo nti ne byatambuliramu oba neneyiza nayemu kwakuwa bamadivayizinga ayekulusha Ronaldo nalabako olumu nga bamubuuza ku PSG omuntu asinga okubeera famous mu contact ze n'agamba ku Cristiano Ronaldo muyinza obeera mu bastaba movies n'abala naye yakulaga nti ono omusajja yakolaki yamutegeera agenze ku club nga yamuyita okusobola okuba nga abeegattako amabegako n'ekisolo kubanga kigana wasonga contact yali kyaliko abawala bwemutuke n'emiliyoni 3.9 za paundi omulenzi n'agaana so kikulaga nti agenze ku ttiimu gy'awagira ku ttiimu gy'ayagala ttiimu gye yeegombye naye agendawo ng'akimanyi bulungi nti asajja yabaddewo ebintu babikoze ate ale shati namba kushanda ajambaddeko Ronaldo senior ajambalako so abajambaddeko labya dadi basajja bakoze ebintu bya nakuwa no na dagram yebyafayo naye kubanga ndowooza mu konti myaka 2-5 akyali muto asobola otuwa emyaka emiranga 8 emikwafu akoze amaanyi agalina sipiidi agiina ate era goola azisaza naye kati wano oyinza okwebuuza kozi olanga Vinicius alina okutandika then omusambi Rodrigo Vinicius naye wali ngawe babadde batandika mu masa ndowooza abadde Rodrigo Vinicius n'ono omwana Jude Bellingham
Olumunga wazanyisa Joseph na hili ya kisa kuja unja. Afya Joseph ye, ya sabi hata mbunga. Kwa za chiyama atibapa ze. Ate Rodrigo achari mwana mpuno mpira asaza gol. Choka atu hili walone shimuka chumji Hendrick. Yes. Atisuchasi. No viroza. Kuna ye Vinicius asokubanga atane kane Rodrigo ya kosa ne Benzema. Kwa zemi likuwa achari mwana. I mean sorry ni Mbappe. Kwa zola antipo kwa Hendrick ya achari mwana mpuno. Yes. Nenda yoro danali sokubanga atane kutimu nga Brazil we kwanga. Yep. Asokuli maninga playing time. Yep. So achari tiche mmanye yiko. Mutende so muka kama mwana chokola. Ya kusokubanga azanisa kadi. Sinechi chombuza anti. Wanga damigiri ya kushanado Echama zimachitu chizito Nekochi uzo musambi ya nainzo kucheva lama yeah. Kubanga chumanyo musambi ya kuwa gole zasi nge mpila jazanya Kwa nga mwini mpila kogi na mwono mwesto kwa ino Actually, nga mwakisho sense mstati Mpila nado wagi na maa ino kucheva yeah, Nini ngiwa misinga gozi sapu kwa kuda kwa kuwa gozi nya yeah. Na hili jijagenze mbo za chumini jiklabu ngali ya Madrid Timu za singo kwa nyana zo Ogena kutimu nga Barcelona, Atletico Madrid, then Bilbao zina tipo kukumbela, nilio shoshe dadi. Nilio akumanti ni season ya njia. Nijiru na season ya wende sana. Nijiru ni season ya njia. Shoshe dadi liwe ya njia, negea mchampions league. Yep. Jiru na kune nze, negeze mchampions league. Kwa kwanti tuwa yamba kwanti zino timu, zibate soa kumete ininga pressure, liko kwa bilimi na atepo nga basura. So chiku yamba kwa, na yeze nzikiriza anti Mbappe, agenda kukua goals, ezadale nyingi just interchange au chizo beyao aiza utawangu la bintu tinga ogani Ronaldo baje bango champions league zo mudilingano acho chizo mule ba ngweso ngati botunya na league zendala ati bayani mukweteleza Man City ya amani asina sugeza kuwa mazizi mane timu zendala bogenda ke ya PSG alenti ezene konko na kona yosha anti ezene pa final semi bicho so kubaje ne teka ukendera so kulanga roza gola akenda zikupa akenda zikupa ati so kandi sina muntu wa injuries njalo bagenda kuwa le bangi dene then nature mpano gaba gizwali yangu Madrid no mgaga Fernando Perez ya choke teko ntibwa mulaze kugena mundi na nyinga binji of course achimanye ndio kugenda kutimu nga Madrid tusokera dala twaisha jao tugera ita uwa chipia goro zo kugenda kuwa basi kuba ayi kuso kugenda kuwa ngotwala babi kula asocho ino kuwa ngokula chimu na ano Uganda anti abana bagende tisende kusomera mindo za soko mbaga pelea special race o ina kuwa ngo wangula chiba do wangula ufuko wenja ulo kusigala wa ogenda mukali babo yeah. Techa Mbappe ayino kuwa goro ayino kuwa ngule likoko yes. Bwata vikula tugaba feria mbumbi Na ye Mbappe, Vinicius, wanapewala wanti wazanyi abagale nyo kuzanyanga wafa kusaidia left yes, bumbi. Watumulina Vinicius ni wazanti starter kwa klabu ya Real Madrid. Yeah. A deserving starter. Yeah. Mbappe on the other side, wasubira nti wamulese inga guaranteed starter. Yes. Ani a creating ila munde space kubabiriwa kuruwange ndoza enge yosef jagenze ya denga ila ndela kutandika aso tuwa nizo kubanga achiza nyamu matatu alino kubanga kwa juke ndo ule nzimu nubi Ibrahimu Diaz webu then walone Adakula abade kubanga ili abutuluchi so na yeye mjini kwa demuruni na uba gala playing time after ya kata tukua ya mlaje konga lozo kufuna testiloni singa batake na kusamba and of which our attendees were not sure to come to the watch movie because of woman. Nagamba, but that might again have some watching voice of Mako. She was so as all of them go first to face Namiga to Manada Gura, or get us some media which you also have some, and I hear Zula. When Rosam comes up one, and Naya deserves no plan of way up team, a Yingiam with some of my paint time. Never Chiba Oxen Jack was some memory debater, never the Rosam Koya is open assembling a Moko squad. Kuwang and Rose, I know Tennis of Sambia was at Mass of Polyvinicius, Kuru Rock Connor, or Rajo writing at Damunda, then Aransa, Sambi Rodrigo, Kuru Rock Connor at Damunda, then Asambi Samba Pengasinga center forward. Naye singa mtu yate tamude bulungi Rodrigo asobola okujja n'asamba munda kuza kisambyeko nga center forward wanga namba mwenda then Vinicius nadde enguru eri Mbappe nadde mmanga jasobola okubanga afuna freedom so kati awo neba fullbacks abatinzi bagenda okubanga basanga bagenda samba obuzibu nti Vinicius asobola okubeera eno ng'alumba namba bbiri Rodrigo ng'alumba namba ssatu ng'ali mu center forward Mbappe then mudakiika ntono nnyo Mbappe na alumba bili, Vinicius na alumba namba satu, ate Rodrigo na damu center forward. Wanga, ulama timu ya Real Madrid, jendo uza nti, echa sinze okubela lifo.
ku Eren yaba Galacticos abayingira biri muenda ye front line ya Gareth Bale, Benzema ne Ronaldo nti bali balanced in a way nti Gareth Bale yali asobola okubeera nga samba off the right wing nga kye kifo kya single kufa single okubeera nga asambiramu Ronaldo nga ajja kuyimirira ku left then Benzema asambe nga ye yava wakati wano ne katulaba scenario nti olina abazanyi babiri bonna abali comfortable n'okubeera nga basamba bava ku ludda lwerumu kati ate mubasatu bano bonna nga webali Mbappe, Vinicius ne Rodrigo ndowooza nti omu abasinga ayinza okubasingako bonna bonna okubeera ng'asamba ng'ayita wakati ye Rodrigo kubanga yakitulazeeko nti mu basatu y'alina ability y'okusobola okubeera nga aoperatingira mu spaces entono ekyasinga ababiri bano bano ababiri ndowooza nti bonna beetaaga space ahead of them olwokuba nti pesa eri waggulu nnyo beetaaga space enneneku okubanga bakola emirimu gyabwe so ndabamu okubagana wakati wa Vinicius ne Kylian Mbappe basirooza nti Vinicius anagamba nti ok nze kangende nsambe nga nva ku side ya right eri kuba olowooza nti ne effectiveness ye eyinza okubeera ng'egenderamu ajja kuvayo kakatono cause nawulirako omutendesi ng'agamba kalansirote nti kuwasambi kwali ku Real Madrid abali mu maaso Vinicius n'omusambi Rodrigo bagamba omupiira kasita kusala center temugendera kubyemba gamba mukole ekyamukoza akimanyi nti wali talented beyond so efreedom gyabawa nungi naye kyerowooza mu konti Mbappe yakimanyi nti wanajje walaba ebbali ayinza okujala kuwa golo ng'asatu mu ttaano zaddala kuwa bisere bisinga niyakimanyi nti singa akwa Vinicius Jude Bellingham wabaluka Modric kwa mavinga baani ba Rodrigo bajja nga basaabingaze nga center forward nsobola okuteeba nga lwaki Ronaldo nti yalowoozamu yavanganya ebbali nga United yatuuka alina abeera nnyo ku goolo ezomuliyo yamukyusa namuteeka ng'alaba nti omusajja alina ennyonte kyendowooza nti ne Mbappe tagira osooka otwala ennyonte yokusooka okuwangula emitima gy'abantu okuwangoza ze nnyingi naye ndowoozamu konti banaba for example atandise nga center forward ne batuuka nga baagala kukyusa muli oludda basobola okukwata omulenzi Rodrigo n'ava ku kisaawe Henrik najja nga center forward mu Brazil omutoko zaadde akikola ku Brazil then abaika nga center forward Vinicius n'ayambuka Mbappe nadde mmanga bajja kuba ba interchange nga sisula nti bali wayinza agenda okuwa oludda edakiika ekyenda zonna so Madrid wetu weri ndowooza Madrid kakati balina superstar omulala kubanga okuva Ronaldo bwe yavaawo ndowooza babadde bagezaako okusimba Jude Bellingham ono mpolampola naye era ng'olaba kikyali ate Bellingham amaze sizoni esooka n'ateekawo embeera ebadde yanjawulonetagenda yakulembera emuratings za Ballando naye olowoozaamu konti yazze muzinaakola kukozi linnya naye Ronaldo bajja ngaolwedde nseba manyi nga kiri kukirani Mbappe so ate omuntu gwekizizo zikiza yemye musambi Bellingham kozi adalowoozaamu k'okujja okuteba ggoole ebiseera ebisinga kati akaseera nga Toni Kroos bamusiibu olowooza mu konti Valverde gwadeshati namba 8 agenda kuwa atandika then omusambi Tchouaméni ayinza okubanga naye ava mu center back n'ajja kuza baderwa injuries z'abasambi kati bw'atandika Jude Bellingham bagenda musambisanga playmaker so se ate kulowooza nnyo nga nakubanga force 9 bikini ebirala kati kozi uli bali bakikola ng'olaba yose utavaamu ko nnyo ggoolo naye kati awo ayina omusambi ngamba basobola okuvaamu ggoolo Vinicius asobola okuvaamu Rodrigo Henrik kitegeeza ggwe ate lolo ayina kudda nnyo mu kulowooleza okusonseka emipiira kyerowooza nti omulenzi Bellingham si mulungi ebintu byokwetinga kiyinza omu akaseera akazibu kozi ggoolo we zitatandika okunywa nga zivewa Vinicius ne Mbappe zijja sooka zimubikkirire katandikola onoonya obulungi bwe nga abalinkiriza tandika okubula kale ebisingawo ku diiru ya Mbappe katumulinde tulabe kutya bw'agenda okubeera nga fairing of club ya Real Madrid byonna tujja kuba tulikutegeeza mpolampola ogwa Extreme Sports TV emyaka etaano ngaazanyira ttiimu ya Real Madrid ne option ey'omwaka omulala mulamba okubeera nga bazanyira biki byanaawangula busigala busigazi wano ensonga zonna ojja kubeera nga zitegeera mpolampola.